Atenderezebwa Allah subhanahu wa taala. Tumwebaza Allah subhanahu wa taala olw'ekyengera eky'eddiini eno y'obusiraamu gye yatusiimira Allah subhanahu wa taala, nga yeddiini yokka entuufu mu maaso ga Allah subhanahu wa taala. Waman yabtaghi ghaira alislaami diinan, yenna alijja n'ekitali busiraamu nga yeddiini, Allah yatukakasa n'atugamba nti falan yuqbala minhu wahuwa fi lakhirati min alkhasirin. Allah tagenda kukkiriza mirimu gye, tagenda kukkiriza ebyo byonna bye yakola, era tagenda kumusiima Allah kumuyingiza jjana. Agenda kubeeramu abo abagenda okufaafaaganirwa obulamu bwabwe. Nkakasa nti Allah yasaanidde okubeera nga asinzibwa. Ebisinzibwa byonna ebitali ye bisinzibwa mu bukyamu. Kyekigambo kya shahada ffenna ekyatuyingiza mu ddiini eno ey'obusiraamu, era akyonoona n'akola ebyo ebimufulumya eri ebweru w'eshahada ey'obusiraamu, aba amaze okubeera ng'avudde ku milla eno ey'ekitiibwa. Nsaba okusaasira n'emirembe bidde eri Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, eyatugira n'eddiini eno ey'obusiraamu, nga Allah yamutuma gye tuli nga kyakusaasira eri ebitonde byonna. Naamira omwoyo gwange nejamma okubeera nga tutya Allah subhanahu wa taala, nga Allah tumutya mu kyama, nga Allah tumutya ne mu lwatu. Mu mirimu gyaffe gyonna gye tukola, tukulembeze kutya Allah subhanahu wa taala. Bw'obanga oli wekka, tunuulira enkolaganayo ne Allah mu kasirise, kubanga abantu abasinga obungi bakola olw'okuba abantu babalaba. Naye bw'obeera wekka nga weeyawudde, oli wekka, Allah omutya otya? Tubeere nga Allah subhanahu wataala tumutya fi sirri wal alan, kubeera nga Allah subhanahu wataala tumutya mu kyama ne mu lwatu. Baganda bange abasiraamu, Allah subhanahu wataala, wasiya yange eyokubiri gyenjagala okubalamira kwe kubeera nga twenywereza ku ddiini eno ey'obusiraamu. Eddiini eno ey'obusiraamu yeddiini eyajja ne bannabbi bonna Allah be yatuma, n'abatuma n'ekitangaala kino eky'ebbeeyi, n'abatuma n'amakula gano olwaleero ge tulimu, ng'era Allah kwagenda okusinziira atuyingiza ejjana. Inna Allaha stafa lakum ddiin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah yatulondera mu byonna n'atulondera eddiini eno obusiraamu, erimu ebirungi, erimu okwesiima ku duniya ne ku akhira. Yeddiini ewa Allah ekitiibwa, yeddiini ewa omutonzi n'emugulumiza mu bwomu bwe. Allah yatulondera mu byonna n'atusiimira eddiini eno ey'obusiraamu. Allah atugamba nti fala tamutunna illa wa antum muslimun. Baganda bange, okufa tekujjanga gy'oli okujjako ng'oli musiraamu. Kkiriza osiramuke, ogyemulukukire amateeka ga Allah, onyweze ebyo ebyajja ne Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, weeyagalire mu ddiini eno ey'obusiraamu. Bangi ekyengera kino tukirina, naye ate tetukyeyagaliramu nga ffe abasiraamu. Osanga omusiraamu nga ababeera mu balokole alaga nti obusiraamu bubi, abamu balinnya n'obutuuti obw'abalokole n'alaga eddiini eno ey'obusiraamu nga bweri embi, nga bwerina obusosoze, nga bwetaawa abakyala kitiibwa. Naye Allah subhanahu wataala mu byonna, kubanga obusiraamu tebwalekayo kintu kyonna, ensonga zonna ez'obulamu obw'edduniya Allah yaziteeka mu ddiini eno ey'obusiraamu. Tubeere nga tweyagala n'ekyengera kino eky'eddiini ey'obusiraamu, era obusiraamu bwaffe tubusome nga tubujja mu Qur'ani ne sunna za Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ate tukolere nnyo ku ebyo Allah subhanahu wataala bye yassa mu Qur'ani y'ekitiibwa ne sunna za Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Weewale nnyo okubeera mu nsi owangaale ng'okolanga bw'oyagala, wabula kolanga Allah subhanahu wataala bwe yakulagira. Khutuba yaffe eno ey'olwaleero njagala kwogera ku nsonga ennene egatta abasiraamu mu misaayi gyabwe, nga yensonga y'okuyunga oluganda. Baganda bange abasiraamu, buli muntu ali wano alina famire mwava, naye ankidhu ashirataka min annar, faayo nnyo mu bulamu Allah bwakuwadde mu busobozi bwo, ne bw'oba toli mugagga, okulaba ng'onunula famire yo okuva mu muliro, Allah atuyingiza ejjana. Tulagajjalira gye tuva. Ne tulagajalira ensonga y'oluganda, ne tukutulawo ensonga y'okubeera nga tuyunga oluganda Allah lwe yatulagira okubeera nga tuluyunga. Lwe luganda olwo olukugatta wakati wo ne banno, min jihati l ab wa min jihati l um, ku sayidi eya taata gy'ova ne sayidi eya maama gy'ova. Allah ategeeza mu Qur'ani ey'ekitiibwa, hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fi l ard wa tukatti arhamakum ulaika alladhina la'anahum llah. Allah ategeeza mu Qur'ani ey'ekitiibwa, bwe mutyo bwe musazeewo okubeera nga mukuba Qur'ani emabega ne sunna za Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ne muva ku njigiriza ya Allah gye yabayigiriza ne sunna z'owekitiibwa Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ne mubikuba amabega. Allah yagamba mu Qur'ani ey'ekitiibwa, ne mubeera nga mwonoona mu nsi, watukatiu arhamakum, ne mutuuka ne ku kiseera ekyokubeera nga mukutulawo eŋŋanda zammwe. Mu bimu, baganda bange abasiraamu, ebisibukamu obwonoonefu mu nsi muno kwe kubeera nga tukutulawo eŋŋanda zaffe Allah mwe yatuyungira. Allah zattegeeza mu Qur'ani ey'ekitiibwa, wattaku llaha alladhi tasaaluuna bihi wal arham, mubeere nga mutya Allah oyo gwe musaba naye entakira okubeera nga muyunga eŋŋanda zammwe. Baganda bange, ensonga y'okuyunga oluganda nsonga nkulu mu ddiini eno ey'obusiraamu. Min aujabi lwajibaat, byebimu Allah ku bye yatukakasaako nga bya si kyeyagalire. Oteekeddwa okubeera ng'oyunga oluganda mwova, newankubadde nga abakuzaala si basiraamu. Tunuulira ow'ekitiibwa Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, abantu beyavaamu tebaali basiraamu. Basahaba ab'ekitiibwa baasiramuka naye nga balina eŋŋanda zaabwe nga si basiraamu. Tunuulira Ibrahimu alaihi salatu wassalaamu, kitaawe teyali musiraamu, ng'abajja n'amasanamu, naye tebwakyako olunaku lumu n'amujerega, n'amukkakkanya, n'amuyita erinnya lye. Wabula yamugaa nti, ya abati lima tabudu ma la yasma, taata wange gwe omulungi, taata lwaki osinza ebyo ebitawulira, ebitagenda kukugasa? Yamuyita taata, teyejjaako kitendo ekyokubeera nti si yamuzaala. Naye olwaleero abantu bangi agenda n'abeera ng'amuzaala ye Joseph, ng'amuzaala ye Jane, naye nga tamulabawo. Baganda bange, ensonga muzimu ezoonoona mu nsi neziviiriddeko ensi eno okulaba nga obwonoonefu mwebuli, neziviiriddeko famire yaffe okulaba nga abantu bali mu kulogaŋŋana, oli asindikira munne majinni, oli ali mu kubeera ng'aweereza munne ebigambo ebibi, y'ensonga y'okubeera nga twava ku ibaada ennene. Kuzimu ku ibaada ezitazanyirwako ye ibaada ey'okuyunga oluganda. Kyava Allah ategeeza mu Qur'ani y'ekitiibwa, okubeera nga mukutulawo eŋŋanda zammwe kigenda kubaviirako obuzibu bunene okubeera nga twonoona mu nsi. Mu bimu ebiva mu kubeera nga tukutulawo eŋŋanda y'ensonga y'okubeera nti abantu batuuka n'okugwa mu shiriki. Oli n'abeera ng'aloga munne, n'abeera ng'asindikira munne ebintu ebikyamu, n'agenda mu ssaba amuloge, amusiraanye ku lw'okubanga tamwagaliza kirungi. Baganda bange, tutereere, tulabe nga tuyunga eŋŋanda zaffe. Mu bimu ku bizibu ebivaamu okwonoona nga toyunze luganda kwe kuttiŋŋana olwaleero kwolaba mu b'eŋŋanda, ng'oli tayagala na kumanya bikwata ku munne, ng'oli tayagala na kumanya bikwata ku baŋŋanda ze. Tuyunge eŋŋanda zaffe, buli omu gy'ava, mu famire zammwe gye muva, mubayunge nga mubazza eri Allah subhanahu wataala, nga mubakolako daawa. Abatali basiraamu basiramuke, abakyamye ne bava ku manihaji entuufu nga bali mu bikolwa ebya shiriki, bali mu bikolwa ebyokusamira, mubazze ku manihaji ya Allah subhanahu wataala ne Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ne Allah yayogera ku bantu abakutulawo eŋŋanda. Allah yagamba nti, ulaika alladhina yalanuhum llah, beebo Allah be yassaako ekikolimo, fa asammahum wa ama absarahum, Allah yabaziba amatu n'abaziba amaaso okubeera nga tebalaba. Lwaki tebalaba? Kubanga tebategeera Qur'ani kyebalagira, tebamanyi bukulu bwakubeera nga bayunga oluganda. Baganda bange, ensonga y'okuyunga oluganda tugitwale nga nkulu mu ddiini eno ey'obusiraamu. Buli omu tunuulira famire yo mwova, oyunge ab'eŋŋanda zo, sayidi eya taata ne sayidi eya maama. Naye Allah yagamba nti ulaika alladhina yalanuhum llah, bebo Allah be yassaako ekikolimo. Lwaki okkiriza ekikolimo kya Allah kikugweku? Kubanga ekikolimo kitegeeza Allah akugobye mu kusaasira kwe. Kyova olaba famire zaffe nnyingi, buli omu tayagala kumanya bikwatagana ku munne. Bwe buzibu olwaleero bwe twafuna ffenna ab'eŋŋanda mu famire ez'enjawulo. Allah okussa ekikolimo ku bantu abo abakutukulawo eŋŋanda. Bw'omala okukakasa omuntu nti bwatyo bw'afaanana, tayagala na kumanya bikwatagana ku baganda be, ate laba bw'omufudde okubeera nga ggwe oli nfanfaawe nnyo, oli mukwano gwe nnyo. Otambula otya n'omuntu Allah gwe yassaako ekikolimo, nga Allah yamugoba mu kusaasira gwe? Ulaika alladhina yalanuhum llah, abo Allah subhanahu wataala yabassaako ekikolimo. Nsonga ki olwaleero eziviiriddeko abantu okubeera nga bakutulawo eŋŋanda? Ensonga esookera ddala, aljahlu biddiini, abantu okubeera nga tebamanyi ddiini, obusiraamu kye bukulagira okukola. Abasiraamu tetusomye busiraamu, wabula tubunyumyako bunyumya ku lulimi zaffe. Olinaga nze ndi musiraamu, abanzaala bonna basiraamu, naye teriiyo kabenje kanene nga kabutamanya. Era omuntu buli watamanya atawanya nnyo society, ne bwe guba muzikiti, abasinga ogisumbuwa be batamanyi. Aljahlu biddiini, abantu basumbuwa nnyo famire zaabwe lwa butamanya. Oli naleeta ebintu ebitategeeragana, naddala nga Allah agezesezza famire n'agezesaamu omuntu nga Allah yamuwa ku ssente, ate n'amwambaza ekyambalo eky'obutamanya. Oyo abeera wa bulabe, obulabe bwe bubi nnyo, asinga n'omuntu anywedde obutwa, kubanga kyayagala kyakola. Alina ebintu bibiri byakabenje: ekisookera ddala aljahal, obutamanya; ekyokubiri, ssente nga zalina nazo kikemo, kati buli kyayagala kyakola. Bebo bosanga nga obusiraamu bukugamba nga Nabbi salllahalaihi wasallam bwe yalagira nti amalaalo, entaana tesimetingibwa, tetugizimbako, nga ye agizimbako, n'aleeta talazo, n'aleeta tairozi, abamu bateekayo n'amataala, olw'okuba bambi tamanyi, ate ne ssente z'alina alaba zimuwaga, ateekeddwa kukola kyayagala. Baganda bange, obutamanya bulwadde, daun katil. Obutamanya ndwadde yennyini etta okusinga ne kansa ne sukaali. Kasita Allah akuwa ekigezo ekyo ekyobutamanya. Naye bituleetedde okukutulawo eŋŋanda zaffe, aljahlu biddiini, abantu obutamanya busiraamu. Bannaye, tutuule wansi tusome obusiraamu nga Nabbi Muhammadin salllahalaihi wasallam bwe yayigiriza, nga basahaba bwe bawangaala, bawangaalira mu b'eŋŋanda zaabwe ezaalimu abatali basiraamu n'abasiraamu, naye baabayisanga batya? Naye osanga omuntu nga bukeera ku makye nga ewa muganda we waayita tayagala na kutunulawo. Ye buli kiseera alowoolereza mu bintu bya ddogo: oyo andoga, oyo ansindikira amajinni, olumba olunnuma muganda wange oyo. Baganda bange, aljahlu biddiini, ekireese ensonga zonna obuzibu kwe kubeera nga abantu tebamanyi busiraamu. Era obutamanya busiraamu bwe bututuusizza awabi, eŋŋanda zaffe ne zisasika. Oli ne bamugamba nti munayi muzeeyo afudde, tugabe emaali ye mu shariya, mu busiraamu. N'agamba, wano shariya tejja kukola, Katonda si yeyakola emaali eno, tojja gigabayo. Kyekisumbuwa abantu, aljahlu biddiini, okubeera nga abantu tebamanyi. Ensonga eyokubiri, muzimu ku nsonga eziviiriddeko abantu okubeera nga bakutulawo eŋŋanda zaabwe, alhasad, ensaalwa eri mu b'eŋŋanda ebamalawo. Oli walaba munne nga Allah amusitudde ku ddaala, amuwadde omulimu, amuwadde ofiisi, oluusi avuga kamotoka, n'azimba omutima n'awulira ng'afa. Naddala ab'eŋŋanda beetemyetemwemu nnyo olw'abamaama abatuzaala. Olwaleero abantu bali ku mabeere. Baganda bange abasiraamu, oluganda tebalugattira ku mabeere, oluganda balugattira ku taata. Taata yakola famire, taata yagatta abaana, so si bbeere lya maama wo. Naye olwaleero amabeere gaboonoonye, naye ensaalwa kasita eyingira mu b'eŋŋanda. Ansinga atya? Lwaki takusinga? Allah yasukkulumya abantu ku balala. Buli kyolaba ekirungi kyotalina, ng'olaba muganda wakirina, weyagale nakyo oyo muganda wo, musabire Allah amwongere, ate naawe osabe Allah. Amawanika ga Allah gakyaliyo. Allah ategeeza mu Qur'ani eyekitiibwa, wasalu llaha min fadlihi. Kyolaba ekirungi nga gwe tokirina, teweemenya mutima nakuloga munno nakumusindikira majinni. Wasalu llaha min fadlihi. Ebirungi bya Allah tebinaggwayo mu mawanika ge. Saba Allah akuwa ebirungi. Naye osanga abantu ng'alina owooluganda lwe ng'ensaalwa yebasumbuwa wakati awo, era abamu bafundikira bagamba, oyo gundi yatuloga, naffe twalibadde bagagga, naye yatuyoola ebigere, emikisa gyaffe gyonna bagitwala abo, naffe twalibadde ne ssente. Baganda bange, mwewale nnyo okubeera mu famire ensaalwa ebamalawo. Ate obuzibu obuli mu nsaalwa, alhasadu yaakulu lhasanat, ensaalwa eri ebirungi byo byokola. Bwe ziba swala, ensaalo ezitwala. Bw'ebeera saddaaka, ensaalo ezitwala. Bw'ebeera ibaada yenkana atya, ensaalo egitwala. Mwewale nnyo okubeera n'ensaalwa ku baganda bammwe ne mu society ey'obusiraamu. Naye alhasad, nsaala nga etwonoonye mu famire. Sanga oli agenze mu ssabo okuloga munne, kumusindikira majinni, tamwagaliza kirungi ekyo kyalina. Osanga oli ng'atuuzizza abasiraamu abannyonnyola ebibi ebiri ku mukulu we, ku muganda we oba mutowe, neweebuuza nogaa, bano baluganda baabaki kuyombagana buli kiseera n'amwogerera ebigambo, naye ng'ekibasumbuwa kiri ku mutima. Tereeza omutima gwo. Allah bwatyo bwasalawo. Wano teri muntu ali mu nsi, mu famire mwoli, nga waliwo alina riziki ya munne. Buli omu ali ku riziki Allah gye yamutegekera. Nahanu kasamuna bainahum. Allah yagaba riziki n'azitematema, yenfuna yeeyo Allah gye yakutegekera. Naye tereeza omutima gwo ku b'eŋŋanda. Bw'obalaba n'ebirungi, basabire Allah abongere. Bwe tulaba abantu nga bali mu famire nga bonna balina ebyenfuna, famire bweyanguwa okutambuza ensonga nga mwenna mulina, ni lwaki toyagala ate banno babeere ne ssente? Maama wammwe newaanaalwala, mujja kuba basatu abalina ssente, mugende e India mumujjanjabe. Maama wammwe newaanaaba ayagala hijja, munnammwe asobola omumutwala olwokubanga alinamu kasente. Naye lwaki olaba banno nga Allah abawadde n'ozimba omutima, n'owulira ng'ofa, n'owulira nga gundi oyo tumwagaliza abeere n'ekirungi? Baganda bange, ensaalwa mu bimu ebikutulawo eŋŋanda zaffe. Yensaala olwaleero gye tulina etumazeewo. Uli n'abeera ng'alaba muganda we mu famire yafumbiza abaana, n'ayogera ebigambo ebitategerekeka. Buli womuyita, munaye tujja kufumbizaayo muwala we agenda kufumbirwa, n'atunula ebbali. Bw'oba omuweereza kaadi, nageera ne ku luno agenda kufumbiza, banaafumbizaayo n'obwana obuto. Kati we batuuse, ekikwogeza ekyo kiri wano ku mutima. Era ebiseera ebisinga obungi ebigambo bye twatula ku ngulu byebiri ku mitima. Ogenda okulaba oli ng'avuddemu ogugambo ogunene. Ensaalwa mbi nnyo, yaakulu lhasanat, eri ebirungi byaffe nga bwolaba omuliro bwe guli enku. Lwaki okkiriza ebirungi byo bigende olw'ensaalwa? Abamanyi ab'obusiraamu bwe baali bannyonnyola Qur'ani mu Suratu Lfalaq, nga Allah atunnyonnyola, qul audhu birabbi lfarak min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafathat fi lukad wa min sharri hasidin idha hasad. Amanyi batafsiire baali bannyonnyola aya eyo, wa min sharri hasidin idha hasada, Allah tukusaba otukingiriza obubi obuli mu nsaalwa. Naye Allah yasooka kutulaga wa min sharri nafathaati fi luqad, Allah tukingiriza obubi obuli mu bantu abalogo. Allah nazzaako otukingiriza obubi obuli mu bantu abalina ensaalwa. Amanyi batafusiiri batulaga nti ow'ensaalwa n'omulogo ala darajatin wahida, bali ku ddaala limu. Lwaki okkiriza obeere n'omulogo mufaanagane? Lwaki okkiriza ofaanagane omulogo olw'ensaalo, naye ng'ekikusumbuwa kulaba nti Allah alina baagabiridde, alina baasitudde mu famire yo, ate gwe n'ozimba omutima? Baganda bange, tutereeze wakati w'eŋŋanda zaffe. Eyo famire Allah mwe yakusiimira oveemu, nga mwolina okusibuka, si kweyagaliraako era si kusalawo. Bwatyo Allah bwe yasalawo obeere mu ggwanga eryo mwoli, ove mu famire omwo mwoli, nga si kweyagalirawo okwo, gwe musaayi gwo mwolina okutambulira. Bw'olabanga banno nga Allah alina kyabawadde nga kirungi, basabirenga ku Allah abakuumire ekyengero ekyo, so si kubakwatibwa nsaalo nakuboogerera bigambo. Nsonga eyokusatu gyensembayo mu khutuba eno, mu bimu ebituleetedde abantu b'eŋŋanda okulaba nti bakutulawo eŋŋanda zaabwe, annamiima, kwe kutambuza olugambo. Olugambo buli we lubeerawo mu famire, hatta ne mu society, olugambo lwonoona nnyo n'okusinga omulogo kyayonoonera emyaka 10. Naye osanga abantu nga ajja eno ebigambo ewa muganda we n'abitwala ewa sisita we, bw'akyalako ewa sisita we mukono n'atwalayo olugambo n'aluzza ebugiri. Baganda bange, olugambo, okumanya olugambo lubi, lwonoona nnyo mu sekendi sintono okusinga omulogo kyasobola okulogera emyaka 20. Ow'olugambo aba yamaze dda okwonoona mu sekendi emu bweti. Oli n'afundikira ng'ayagala kutta munne, n'afundikira ng'ayagala kuwa munne butwa olw'olugambo olumuleeteddwa, n'afundikirwa ng'ayingidde essabo lwa lugambo. Okumanya olugambo lubi lwe lusinze n'okwonoona society y'abasiraamu. Batambuliza ensonga z'obusiraamu ku ŋŋambo. Olugambo olwo mulaba lwe lutabula ne social media. Kuyisaako kigambo bwe kito ekitali kituufu, ensi nekwata omuliro. Naye butya nga buli mu famire? Baganda bange, olugambo, Nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba, la yadkhulu ljanna, tagenda kuyingira jjana, kattaatu, omuntu yenna alina olugambo. Mu bimu ku bibonerezo eby'omu kabuli omuntu byagenda okufeesinga nga Allah amuyingizza entaana, kutambuza lugambo. Hammazi mashain binamim. Lwaki otambuza olugambo mu beŋŋanda? Tokimanyi nti olugambo lwonoona? Tokimanyi nti olugambo lusobola okubeera nga luleetera munno okubeera nga aweebwa obutwa? Olugambo lwonoona, era zezimu ku bisinza okubeera nga zonoona wakati w'abeŋŋanda ababiri. Tubeere nga twewala ebigambo ebisobola okubeera nga bivaako bannaffe okubeera nga bafuna obukyamu n'okubeera nga bazimba emitima eri bannaabwe, kubanga olugambo okumanya lubi. Eyo gye mulaba olwaleero abantu gye beegattira ku mitimbagano, ekikyasinza okwonoona eyo ku society lugambo. Lusobola n'okubeera nga lusaanyaawo eggwanga, lusobola n'okubeera nga luwamba gavumenti olugambo. Naye ate butya nga olutadde mu famire, nga gwolukolako wa luganda lwo, ne tufiirwa abantu nga baŋŋanda zaffe? Senga awo najja, oba muganda wo najja nagaa nti taata teyafudde yekka, gundi yeyamutta, gundi yamutwala eno n'amuwa eddagala, okuva gundi lwe yamukyalira wano obulwadde kwe bwatandikira n'afa, baaba Zayidi eyatta taata. Famire nesasika lwa lugambo. Baganda bange, eŋŋambo tubeere nga tuzeewala. Sirikako. Man sakata naja, buli yenna asirika awona, buli asirika bw'ati awona. Nabbi sallallahu alaihi wasallam ategeeza, man kana yuminu billahi walyaumi l akhir, akkiriza Allah nga amukakasa n'olunaku olwankomerero, falyakul khaira, ayogerenga ebigambo birungi. Nebyogera ku social media bibeere birungi. Bw'oba tolina birungi towandiika, bw'oba tolina birungi tokomentinga. Falyakul khaira, akkiriza Allah n'olunaku olw'enkomerero ayogere birungi, au liyasmut, talina byayogera, byatayogera ebirungi abireke, asirike. Kyekyo Nabbi sallallahu alaihi wasallama kyatukubiriza. Naye lwaki obeera mu society n'obeera mu beŋŋanda ng'ekisumbuwa abantu bigambo byo? Muntu abeera ku mukutu ogwo. N'alikodinga n'asuula eri ensi, naye nga wallahi asaasaanya lugambo. Abantu ne bavaayo. Abantu abo ogenda basangawo benenyeza enkya nga Allah akututte. Ogenda kuŋŋaanya di social media ogyetondere ku kigambo kye wateekako ekitali kituufu. Ab'eŋŋanda zo ogenda kubasangawo batuuze ti kye nayogera tekyali kituufu. Kyava Nabbi atuwa amagezi, man kana yuminu billahi walyaumi l akhir falyakul khaira. Yogeranga birungi, wandiika birungi, byowandiika byorikodinga bibeere birungi, au liyasmut. Bw'oba tobirina, beera nga osirika osobole okutaasa society ne famire yo. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li walakum walijamii lmuslimina walmuslimati min kulli dhanbin fastaghfiruhu watubu ilayhi innahu huwa albarru wa huwa tawwabu lkarim. Alhamdulillahi wala aqibati lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Nziramu okulamira omwoyo gwange nejamma okubeera nga tutya Allah subhanahu wataala. Tukimanye nga bulijjo nti okutya Allah subhanahu wataala lyekkubo lyokka ery'okwesiima ku duniya ne ku akhira. Era nziramu okubalamira okubeera nga twenywereza ku ddiini eno ey'obusiraamu. Tusabenga nnyo Allah tujjulule nga tuli basiraamu. Bangi Allah abatwala nga si basiraamu, bangi Allah abatutte nga tebasiramuse, abamu Allah n'abatwala nga n'amazambi amanene tebagenenyeza. Baganda bange, tudde eri Allah, tunyweze eddiini yaffe eno ey'obusiraamu. Ate obusiraamu tubusome, obusiraamu mubugjeemu bujja kajanja nakatinko, mutuule wansi tusome obusiraamu. Naye olwaleero abantu tebaagadde kusoma busiraamu, ate baagadde nnyo okulaba nga obusiraamu bwe bataasoma be bategeerera ate abo abaabusoma, era nga n'amaanyi balina mangi. Abantu bemulaba abasinza amaanyi ku mitimbagano eyo nga bakambwe nnyo tebaasoma busiraamu, wabula bo baliwo kunakada kulondobamu nga gwe mulimu gwabwe, naye nga obusiraamu tabusomangako. Buli asoma obusiraamu Allah amuyisizaako ebintu bingi, society netereera, ne bwobeera mu famire yo, nga Allah bwategeeza mu Qur'ani y'ekitiibwa, wa andhiru ashirataka al akrabin. Abantu babeŋŋanda bayambeko, obakoleko daawa, obasomesa obusiraamu. Olwaleero tugenda mu sizoni ez'okumalako emyaka, owulira ku radios ez'enjawulo famire ziyita abantu bajje bamanyagane. Famire y'egundi tubayita mu lukiiko olw'okumanyagana. Baganda bange, abantu mbasomesa obusiraamu mu famire. Tuli bubi mu famire, ate abantu tebaagala kuwuliriza. Baseeka bali mu famire bwe babagamba ebituufu nga babatuuze, oli agamba obusiraamu bwakonola. Naye famire zeetagisa abantu okubeera nga bazisomesa. Busomese abantu bategeere Allah, abantu basinze Allah mbwomu. Abantu bali mu kusinza ntaana, abantu bali mu kusaba bafu, abantu bali mu kuroga bannaabwe mu famire. Wa andhiru ashirataka al akrabin, sookera kuba famire bo batiisa omuliro bayingire ejjana ng'obasomesa eddiini Allah gye yatuma ne Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbasomese tawhid, abantu bamanye nti eddogo n'okusamira n'okweyambulula ebisiraani bikola bikontana n'eddiini ey'obusiraamu. Naye abantu tebamanyi. Tubakuŋŋaanya kubabuulira nnyiriri, ekyo tekiyamba nnyo nga muntu kumutegeeza nkolagana ye na Allah. Famire tuziyambeko okuzitegeeza okudda eri Allah, abantu babasomese bategeere. Olinga ne bw'aba amanyi eddiini, kyemugamba nti muzeeyi yafa, emaali ye erina ggabwa mu busiraamu, nga tajja kwesitala ate kukuba bituli mu shariya. Shariya gyokubamu ebituli, shariya ya Allah. Yoyo agenda naga nti Allah tankolerangako wano ssente byemuŋŋamba nti emaali egabwe, taata yagireka, shariya egabe ngaegaba eti abaana n'ab'obulenzi baagala kugabana kyenkanyi. Baganda bange abasiraamu, famire zaffe tuzitaase nga tuzisomesa, abantu bategeere tawhidi, bategeere ebikolwa ebibi ebikontana n'eddiini ey'obusiraamu. So si kuŋŋaanya bazzukulu n'abaana n'abakyala ne mukuŋŋaana awo ne mufumba abantu ne bagenda. Ategedde nti ono taata we, ategedde nti ono ssengaawe, naye ategedde Allah kyamwagaza okuwangala nakyo mu nsi. Njagala kufundikira n'ensonga bbiri ezisembayo ku ebyo ebikutula eŋŋanda zaffe, tubeere nga tufundikirako tubeene. Ensonga endala, taakhiru kismatu lmirath. Buli we tukeereyo okugaba emmaali ey'obusika mu famire, lwaki mukkiriza emmaali Allah gye yagaba n'ebeera awo emyaka n'emyaka nga tegabwa? Abantu abayita bachairman ebefamilies, omuntu alemesa okugaba emmaali ya kitaawe kubanga aga nti nze musika, nze chairman, nagirekaawo emyaka n'emyaka, banne ne batuuka n'okufa nga tebafunye hakki yaabwe. Lidhakari mithlu hadhi lunthayain, yusikum llahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain. Allah abalamira eri abaana bammwe, ezzadde lye mulese, babeere nga bafuna, omulenzi afune emigabo ebiri ku ky'omukyala kyateekeddwa okufuna. Naye emaali okugikeerera obutagigaba byebivuddeko obusambattuko mu famire, ne tufuuka abantu abeeyagaliza, ne tutalowooza ku bannaffe. Aba ne batuuka n'okukubaŋŋana ne balwana. Mulaba famire nga ziri ku TV, balwanira maali, ono agaanye ogigaba ate nga naye si ye. Tolowoozaamu nti eyo eyagikola n'agireka, naawe ogenda gireka enkya. Buli we tuliisa okugaba emaali ey'obusika, ereeta embeera embi mu famire, abantu ne bayiwa omusaayi ku lulwo. Toyagala maali egabwe, wano tewagabwa, temujja kukwata ku maali ya muzeeyi. Muzeeyi nze gwe yalondanga omusika. Baganda bange abasiraamu, bwe tuba twagala okuwona kuzimu ku ntalo ezituviiriddeko obuzibu, ezireese abantu ne mulaba n'abakyala nga bali ku TV balwanira maali ya busika, kugikeera eyagigaba otuuma yakyawa emyaka 2, emyaka 3. Siraamu butugamba okwanguyiriza okugaba emaali eyo ng'abantu bakyalimu n'ekiwungobero ky'okufiirwa, nga tebannafuna birowoozo by'amaanyi nsi kubayingira mu mitima, nga bakyalowooza ku mukadde waabwe oli gwe beebasizza wali. Naye abantu ne mubalwisa emyaka 3, myaka 5, maali egenda mu myaka 20 tegabwanga. Abamu ne bafa, abamu bali mu makooti lwa maali. Buli we tukeereyo okugaba emaali ey'obusika, kituleetera famire okubeera nga tweyuzaayuza. Ate era abasiraamu tukimanye nti mu dduniya muno mwoli ozitoowa ebintu ebyo, ne bw'onoobeera ne ssente, ne bw'onoobeera ng'oli mufuzi nga gwe pulezidenti, ebintu bibiri bye bizitoya omuntu mu nsi. Ekisookera ddala, ddiini ye. Omuntu azitowa busiraamu. Tubadde tusaala naye ku Umaru, tugende tumuziikeko. Musiraamu oyo abadde wa muffe, tugende tumuziikeko. Eddiini, abakusaalira muwendo munene okuva luwi, nga kyava Nabbi yaga nti omuntu bw'asaalirwa jeneza abantu 40 nga tebagattika ku Allah, omuntu oyo Allah amusonyiwa. Omuntu azitoolwa ddiini gyawangaala nayo, ne bw'aba eri mu Kikristaayo, n'abo Abakristaayo bazitowa eri mu kereziya ku lw'okubanga musabi. Naye eddiini ey'obusiraamu yezitoya omuntu n'emuvaluwinga mu nsi muno. Ozitowa ki? Omuntu alabanga alina essente, alabanga azitowa. Omuntu azitowa ddiini. Ddiini yevva ly'omuntu ne famire yammwe. Ekyokubiri omuntu kyazitowa ye famire mwava. Omuntu azitowa famire, era ogenda okulaba abantu baziika lwa famire. Erinnya lyo taata we lye yakola, famire yaawe yafiiriddwa, ng'abantu bajja bakuziikirako lwa famire, so si lwakuba gwe. Guyinza okuba tolina byozitowa nga abantu tebakumanyi, naye nga bamanyi famire. Mugezeeko okulaba nga famire zammwe muzikuumira ku busiraamu, zisigaze amannya, zisigaze ekitiibwa. Naye olwaleero otunulira abantu abaliwo, Allah bw'aliba atugyewo, amannya gaffe gagenda kusigala wa ku famire? Kuba ffe olwaleero abaliwo tuliira ku mannya g'abajjajjaffe ge baakola ne bagazimbirako famire. Yoga famire ya Sheekh Bosa, famire ya Sheekh Songolo, gwasigaddewo nga Bosa olwaleero junior, nga Songolo junior, ozimbye otya famire? Omuntu azitowa ebintu ebi, ddiini na famire mwava. Era bw'omala okufa nga b'eŋŋanda batuula. Abooluganda basazeewo, abooluganda bagambye ajja kuziikibwa gindi. Tosobola nakubeeraawo nti ah, bazze omuziika tekuliiko wa famire ye. Ne bwobeera ne ssente, bajaga bulijjo omusajja alina ssente, talina baganda be. Muvaluwinga ennyo famire mwe tuva. Leka kubeera mu famire olabe nga etalina makulu. Mukuume famire zammwe zisobole okusigaza ekitiibwa obusiraamu ne famire zammwe. Mukuume oluganda olwo olw'obusiraamu, oluganda olw'omusaayi, bwe tunaatuuka mu maaso ga Allah subhanahu wataala nga Allah atusiimye. Maliriza ne hadisi ya Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagaa nti man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yenna ayagala Allah omwanjuliza ebyenfuna, Allah abiteekemu baraka, wa an yunsaa lahu fi atharihi, Allah okumuteera baraka mu buwangaazi bwe. Nabbi yatuwa amagezi gali aga, yagaa nti faliyasilu rahima, ayunga oluganda. Osanga ku nsonga ezikuleetedde obwavu, ezireetedde famire yammwe okulaba nga temulimu bantu balina ssente, muddeeyo mutuule mulabe enkwatagana yammwe n'abooluganda efaanana eti. Ekyo Nabbi yakyogera, assadiku l amin, ayogera ebyamazima, atalimba, nti yenna ayagala Allah amugaziiriza ebyenfuna n'obuwangaazi obuwanvu, yunga luganda. Kuba tooki mu famire yo, kuba tooki mu buwangaazi bwe mweyisa mutya ne baganda be. Naye abantu balemye okuyunga oluganda, bali mu kulogaŋŋana, bali mu kusamira, bali mu kukola Allah byatayagala. Ono tayagala gundi, oli tayagala gundi, tayagala namulabako. Baganda bange, okuyunga oluganda ze zimu ku ibaada ennene ze tulina okufaako ennyo okulaba nga tuzikola, tutuuke maaso ga Allah subhanahu wataala nga Allah atusiime. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Allahuma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء المهديين، هم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا وأعداء الدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد فجمعنا في جناتك الفردوس، إنك ولي ذلك والقادر عليه. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، وانصر إخواننا المجاهدين في سبيلك في كل مكان، وانصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم والحمد لله رب العالمين.